Yes, school PROJOURN media esawa yona omukulu Bobi Wine yandiwebwa obutwa okuva mu ggwanga erya Russia esawa zino ate lawyer we fena gwe tumanyi ava side za wali ate mu German amanyiddwa nga Robert Amsterdam chadachi yavuddeyo ate na wa security alert oba warning omuzungu ono yagambye nti emabega kawo yafuna okutisibwa tisibwa kuchitebelezebwa okuba nti waliwo waliwo ba ISO agency abomukulu jeno yoweditibwa bwa Museveni abapulaninga okozesa kyebayita North Korea poisoni aye ngabeteseteso kwesa obutwa okuva mu North Korea era nga bagenda kubuwa omukulu Bobi Wine busobole okumutangira nga ofuluma eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti agamba nti munnamateekono yagambye nti ebintu nga bino yetagenda bitwala lightly wabula abadde alina okutangaza eggwanga ne public buli omu abeere aware ate mwatu batandike okutekinga necessary cautions olw'ensonga nti omukulu ono abasajja buli lukya bamulukira enkwe era nga plan eriwo yakumuwa obwo butwa bumusanyalaze abe nga takyasobola tambula abe nga takyasobola fulu ma gwanga lya Uganda ate kulabisa ebikolwa ebyomukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni tweet yeno yagikoze onako olweggulo era esawa zino nawe ndowooza ojerabirako PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.